Bogom, Zula Amazon, on a channel affair, Zula Amazon Express, but you're watching Donuts and Gerald Kakana, the unbelievable guy, the guy that you're mounted about, to end them to so called Derek, you go to Zoko Tambla, and I had to go to Kokota, and I barbara Kabisa. So, I'm going to call a video, I want to have Oman, I want to have Abdabi, I want to have Qatar, I want to have Jordan, I want to have Kuwait, Bahrain, Bungereza, Twina, Canada, Australia, Brazil, Chile, walu bade we ana ente yange baji bade wa masindi abampa dente zange masindi nyenda kujanza chimeneme atazo abanda nage dente zange ngena kujanza chimewamba yamba dente zange masindi ngena kujanza chimete yange masindi neyanza jo neyanzege so wetwe wechikola walu abampi take So ebintu bigenda bikyuka twakomekeranga tuwadde tata echi okubeera nti tatawanya oba tayingirira oba takwata ku bintu by'omwalo anoonye wateeka mukazi we naye nga bagamba tuno ebiseera ebisinga Katonda ayogerera mu bantu because jukira mwana muwala ono olumu ng'agamba tata we n'agamba nno olubuto olwo lwogamba luyinza okuba nga sirirwo oba ng'omukazi si wuwo. So the things are can be choose nga wemba gamba buli jonti ebisera ebisinga wegendereza nnyo ebikolwa abyo kama will always follow you. So kasoke okay kan kutwala ko flashback atene nnyo program ya semba mu manyi program je tuogerako then oluvanya tukomeo tubalabe ate ebintu bichuse bitya katambe kachuse katya buzibu kyo buliwo because ne nyumba jo labano olwalero si je tulimu nja kubuza ene nyumba yani je watuise meeting already nze manyi ne because njagala futubere ku same page nawe so katusogenda ko ka flashback mtese ko just bawe ka flashback aka program ya semba katono nyo ha then oluvanya tukomeo. Namafumula ne muda mu makaga mwe agali yele manga wanu wa muwalawo so ono mchala tosobola mutekeri lwasonge enju ya mchala uli tosobola muleka wano lwasonge kamno makaga muwalawo yetobera kati ngo musajja nga wasungaba wasobola okuyiya nova wano nokukuta nogenda mukazigo jo wali wa musanganga nojja mwe pale bwo yiya omufuniro okubera. So,
eyo ye flashback anga bwe kugambye mwana mwala Sara nga twade muzee jukira no twakomekereza nga bwe kugambye no muzee twakomekereza nga tumugamba Yesu nyiwe family wabanga yagala pandisiza mukazi pandisize wala nabadde ndiyao ate bintu ne bichuka Christine bankwere simu ate waliwo mwami agalo bate matema bla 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 story mpanvu already nze njimanyi naye njagala tujisharinge ne kino chigwere wano ate tufunemu obyokuyiga program ezimu mbasagala zizanga ndaba bibili so bwangu yenyo nene ngamba at least tufunamu ekyokuyiga nze nawe ne tutakola nsobi zezimu so ani Sara chenjagalo soko kubuza bana ne tasira bana ngenda wala ngenda basala mwena mwena mbere bakakamu muganda wangani Franka so ngalachi nkutuzizao because njagalo mbere mukakamu wanumubade muwanyisiganya nyo tongamba mkujomye na imbade muwanyisiganya nyo na mzee chi ebigambo mzee oinachi manyati nyo mwanao ebigambo evi mtu ugezeko bibika bie tulimuko at least tu abo togele vya chukumu ngo chitajira mbade mkusababu sabi mtu wadoli mwina kakuku na yebigambo vya muwanyisiganya nyo show ilabi kwa matu wangi na abana batu sagara tuwe mtu tugele mwe bigambo togele vya abo wengi ngo chitajira Sara Amse. Ndiyo za muka kanya? Muka kanya. Okay. Buzi uchi katinjaga na mwenye nyolenga muka kanya. Buzi uchi. Saga la kudamuku ula na mwenye umbanga mwevuma. Buzi uchi. Kakati mutani kwa zemi ya manosibi mani nako. Ndawa mtu kujana bisa atugoba. Mfunda ziweze nino. Ngaja atugoba wano mtu vewe. Bichi uchi na hende za songa za besizi mani. Kati mbuza. Baba ene nyumba. Nyumba yaani eno. Ene nyumba tata ya jipangisa. Nga jipangisi lizo mchala wa muto. Nga mama wagambie. Mama. Tata wapangisi lizo mchala wa muto ngambie walito manyi. Ochegira. Wale lulu eruso so kujako wano. Eruso so kujako wano. Eruso so. Kakati obuzibu buli kuchi. Because nzo wende mbi manyi. Na ye omuto mlabi uli anjaga nino kumanya. Obuzibu buli kuchi saa. Because kwa sizo kumkubile nduru ngo mpita. Vama nyi bagenda bochira mnyumba bagenda bate matema bagenda bata. Obizibu wabuli, omuyo miyona janga atugoba waneno mchivanja chafe. Wali? Atugoba, wali mchivanja chafe. Tuvewo, bichi bichi. Feche tutama nyanti ensonga za webazi kwa saka nyani tata ne wache ya mani ni batuka. Kwa fete babi tuyingizamu. Na henga ze chama zima. Ensonga za webazi. Sisi mani nyona yaka tinze chinkudeko uwa ya chiriti. Omwami ya jenebi so atugoba. Fete tumani soga lwache atugoba. Na tata te wali cha yatu nyonyola. Katiraba na chetufu. Ndatuvaa tuwa kubida nduru kuwanga ya gamba sawa yonage na tuwa cheza mungiwa tutavao. Kati omami yono yenga awansu ngachi? Ya gamba musimanya chitafe omuwala kwe ya wasa. Yali mkazi we mabega. Febye tutamanya. Ata mkusoka tata tuwa mugamba. Na ye we ya chitegerambo mkazi alinache. Alinubuto. Alinubuto. Ata alinubuto. Na asala watu ite mabega. Abitu kweke. Ngarabe labi genda vamo ebitu webiti. Katisawa zinobulambu wa febuli mkati abaga. Nga sinabuza ne muze ime njini njini. Gundi muze ya jawasiti zaguli niti wanai. Muzei. Atenga sente zali ziba sasu. Muzei. Mutuali tukubu za sente. Ezisasulu ono. Watu gamba to ina sente. Ogenda tukunonya bunonya sente. Eze chivina. Wajia wa sente. No pangane TV woti. No ukule na mwana mwala. Sebo. Nga mkazu ono. Walito mkule la kichindu wachi. Tikula wa chabu nkanya. Siki ya bankanya. Na yengo msaja wabe ila. Na iya. Atengi njine mikuano mwenfuna sente. Jetukula gana juu. Kale mwenafuna senti na inji ya nengama atiluachi siteka teka. Ok. Mwana ni Franka. Sigenda kuhu. Sigenda onchongaluachi sinaba kuwa mkisa. Because wedo ngamba nino nguvuvu basagalo yogere. Ne njagalo soko kakani. Njagalo soko kakubu zolio mwana mwala. Nyago. Anisa. Ono mwumanya. Anisa. Oyo mwitoche. Yaliko mwagalu wawa. Yaliko ochi. Umami wangu. Yaliko umami wangu? Walimu fumbo jani? Na ina mfumbi. Kandichie chave lao? Chave lao kuonde kao na agenda kule. Muzei? Mwakisewa. Mani, njaka la soka kuhuza. Oyomu wala mkumufu na wachimanya tino yalimu fumbo? Mwana mwale wafu na nalisi mani tu mfumbo. Walitumanyi mta mfumbo? Nalisi chimanyi. Kwa mwala yali wawe,
nga azemba kadde kakati babera mbakadde be zene ntane ngenda ne muyambira mbakadde be ngasima yiti aliko musajja ato mulala amalike bali kam munyao ochirabe bintu byenna yogero kuva mu ntandikwa gwo muzayi wa mugamba kontina oli mufumbo oba wali mufumbo ngwe yakusangire wa mari sola mugambena luwaji kubanga nali nkoye ba Wakawa mara emyezi emeka bwe wali okoya? Teryali bbanga ddene naye era nali nkooye wonga batandise okunjogerera. Ate nze kyebuuza? Ku bana abasajja bombi olubuto lwali? Toyagala nakwogera? Nze amanyi era. Gw'amanyi? Ndoza banange mulaba abakazi muzeyi kikyogenda okukolera Frank nga sinamuwana chance because alina obusungu bungi njagala asooka kakane Frank kye nali mutegeeza kyali kimu nti baba ayagala okuwuliza sinza kutamukazi kuba naye sente zemumaliddemu nyingi n'okumulabirira okumutuusa nga kakati ye Frank ne Muganda nti njamu ekibanja ekibanja muwa Frank ng'omusasula muki kagamba omukyalo ono nze musigaze yatwale ekibanja nga omusasula ki akakane obusungu ng'omusasula ki anti yagamba nti ono omukyalo we kakati nze kwe kwagala muwa ekibanja akakane kuba twakola endagaano nga tugenze mwagikolerawa ewa kyamani Mwenani? Nize noyo Frank. Nemuko lenda kama nge gama chiku? Nge gama chiku. Mchifo choku mpizo mkazi. Ye guwa gama chiku. Nize kamwe atenga zo mkazi wa mwuzi kipo na angu. Atenga ganti alina mwuto. Atenga nangu. Olubuto lubu. Wenangu olubuto. Kwa gama mwawasaji ya wani limuka ya nilo olubuto lubu. Mwembita mwumanyi na nini olubuto. Nize mkazi nize ndabi dadanti wa mkazi wa olubuto lubu. Kubange mundu denga mula bilira bulungi ate era nenga akikaka santi olubuto mwe yafuna lwange wawulide kati nzakye nguza muzeyi esewo ebintu byoli mutola banga bikuswaza ate lwakita gesawa sino kyali mu myaka egikayanira embuto kyo mukwezi musajja tabali lwanza ekibanja kyewali omuwa kikyo kyange ekibanja kyange okakasa kye kibanja kikyo Ekibanja kyagamba mbu kikye kiri mmanya gange. Kyali kyange mu sikyayagala tuddemu mu katemba w'ekibanja ekyo. Okitegeera? Sikyayagala tuddemu mu katemba waki? Bikoze ekyo nasalawo dda. Ekibanja kye wali omuwa kyali kikyo. Ekibanja ekyo nali kikyange kyakitwala nga kyange. Ojja kitwala nga kikyo? Nyamu. Kubasajja bombi kati aliwo gw'oyagala. Njagala ono owaani wange kati gwe nnina omupya. Oli omusajja yali yakusasula ewammwe? Yali yansasula naye era byaggwa. Yali yakusasula era byaggwa? Kati omuteesateese mukolera ki? Nze simanyi kubanga nze nafumbirwa dda walala. Tomanyi? Naye mukimanyi nti n'omu musinga okuleeta omutemu mu nsi ya Mukama muno? Kambuze, Frank. Kansulira kati okakanyeemu okwo. Kiki buzibu ki exactly obuliwo? Sibuuze mbadde mumalirivu n'okubuusa ku famire eyo obulabe bwonna. Olw'ensonga omwami oyo yantwalako mukyala wange. Netugenda wa chairmani netukola endagaano naye ng'alina okunsasula essente ze nasasulira mukyala wange waabo. Mwali omusalo oyo wamumalira ko mukubala okuko wali obali obaze sente meka. Afre ndabika namumalira ko milioni zanga munana. Milioni munana. Yes sir. Njagala tugende mpola mpola. Oya jia kyo kubera mukyala wo. Twasinkana ne mukwana bwe mukwana nangamba ayagala ngende ewaabwe mwanjule musasule n'ekikola bwe nakikola ne nfunamu ugenda mu mbeera y'okupakasa nemuleka waka nanga atajja kusobola kubeera waka nanga akangira ngendako ewaabwe ewaka ewaabwe kakati
chesama nyantu ba mzeji ya musanga jibasinkanira ngendo okudda kubazi na gendo kugenda ku safari nga ngambi alino wali ogenza safari yawa nali ngenze mutukura wali ogenza mutukura yes wamala yo banga ki namala imyeze na imyeze na yes nga okola milimu ki nga ntika mucheresewo kakati ngenze okudda okunonya mukyala wange ende waabwe nga bangamba genda okole genda ononya mukyala we najja akola ki abewaabwe jali kati ne bantegeezaako ne bangamba nti waliwo omuzeeyi yamupangisiza akayumba ntandika obafolowinga mbafuna muzeeyi okwogerezanga tugende wa chiamani era tubaddeyo wa chiama n'agamba mwakola endagaano wa ebyammwe byantama mugende mwesootinge neki ne muzeeyi kakati ntuuka ewa muzeeyi umuwala agamba kino kibanja muzeeyi kiyamba kyeyakolerako endagaano oli omuwala oli si kya muzeeyi wabula ekibanja kiki kyawe nga bo era kwe kutandika okubakolako olutalo kali nga nze njagala muzeeyi akole ekintu kimu akwate essente zange azinsasule oba eiza nze okutwala ekibanja kye kati kambuze gwe mukazi wona omutunda omukyala si mutunda naye sikyagala kumanya na bimufaako kubanga oliko omukazi ng'akugamba ebirala ate n'omusanga mu birala mba sikyagala kumanya bimufaako gwe bwobanga tokyayagala kumanya bimufaako lwaki omulondoola mulondoola lwa banziriza ebintu byange bye namusasula kubanga ne muzeeyi yennyini twakola endagaano nakkiriza okunsasula nze mulekere omukazi bo babiri bonna kubanga nze omukazi tolubanja kumanya n'ebbanga then ne tuyita mubizibu bingi kati kubwaba obudde muno kyasazeewo okunsasula ekyo nze jala muzeeyi yansasula ebintu byenateekamu yagende ne mukazi we siina kirala kye njagala mumanya era saagala kuddamu kumanya mukyala oyo kati kamuze omukyala oyo mukugenda mutukula oba ogwo mukugenda mutukula wangambye wamuleka alero buto wakakasiza muti nti wamuleka nga alero buto enyinyini yangamba mwenyininyini yakugamba yambulira nangambe ekyamazimundi ogenze naye ondese emirundi era nesigala nga muweereza obuyambi wamuweerezanga obuyambi butereevu kaganize mbuza njagala onyumize bulungi nnyo omukyala ono gwe mukuwa obuyambi tewasigala nga owuliziganyako naye wamubuza nga oli waka oli wammwe oliki osigala nga mpuliziganya naye nasigala mpuliziganya naye era naye nali kitegere nti agenze wa waabwe shuria kuba ngamba sagenda kusigala mu nyumba yekka nasaba na ngamba kagira abira kuwa wa sura kusigala wonze ka mu nyumba nga atamala yebanga dene ebanga dene ye miezi emeka wadde jali ena na yenze nalama nga minji jendi nesola ngende waffe sagala kudda ma kuira bigambo bibi nga sijejagala muze yakwate seri zange zinakuteeka asasule zembalekere mukazi we sagala kudamu kumanja kirala kyonna kati mbuuza gwe bw'oteeka mukazi sente omala n'ozimujjamu n'ozimubanja kikakalako okuzimubanja kubanga yafuna omusajja omulala ate n'omusajja nakkiriza okunsasula seriza ze namuteekamu ekyo nakikkiriza naye kaakati ensonga eri eyo nga bw'ogitunuulidde nnyo nze kyenaaligambye ku nnyina omuwala nyina muwala wange gwe twaliteseganyiza naawe njagala okole kyetwakola mu ndagaano kuba ne kiyamani yakwetamu omuwala omulaba wuuyo musigale ne mukyalawo sina kye njagala kuddamu kubamanyako nze weba nakusasula nosagala okuddako ebi saagala kuddamu kumanya mukazi gwe beera ne muzeeyi wo nemukwate sezala muzinsasule nange era njagala muzeeyi aha nkole ekintu kimu oba nze nkwala kino ekibanja oba uye muzeeyi akwala sezala nazinsasula soke sina buzibu musigale nga mubeera mwenna nze kyenjagala okubuuza omusajja oli yakusasula yansasula kituufu kati nze mbuuza bw'obanga yakusasula okyali mukazi we nze nyina obulumi obw'ekika ekyawaggulu ennyo olw'okubanga omukazi onabonaabona naye omukazi oyo abadde alina ebizibu bingi yatuka n'okuŋŋama ku senga we yamukolimira netuka nembonaabona naye nemuteekamu esenzeza mpitirivu ngaokubeerako nyembeera y'okufuna olubuto naye bw'aba asala okukola bintu ebyo nange nyina obulumi bwange nganzi muzeeyi akwate esere zange zona zona ziteekamu yakwate esere zange azinsasula kakati bazadde b'omukazi bo bagamba ki
boba ngambi nzengene ndisakane nemuchara wangi tibaga kudamu kubimanya byaffe bwana wabikuwa embera zaangu zomuwala zaba sobera kuba mukazi bomulekawo ngogenzo kupakasa ila salamu na abya nangu kole bia nangu kubuza kubuza mzee bwaba wachi manyi tuno mukazi amwesonyiwe lwachi mkubuza chechitu emirundi mfunda zuwera lwachi wakole ndaga nukumuwa mwechi banji ewe kuliko alikuwe jako kwejja Mwaneja kutia. Ya. Ya, kwali kweja kwa. Seru kanda kama. Atesi yangati kwali kweja kwa. Mwaneja kwenye umukazo ni banga deli. Umukazo ya mwaneja kwenye zio kutuka kuchisenge chenja ulu. Zinatuka huo nukwa hafu wala. Mwaneja kwenye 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 Ningeni wawe na musasura. Kachishinda mwishisa mzeyo kumulama. Nisenga ngezo kumulama kupakasa. Nga msigundi. Kati ndemu nisoko kupakasa kutatikia. Nzema kati nzema kubuza kati mimi na wina kubo manya na mzee ya musigunde chichicho unonya kubana bano chenzi zo kubanja mzee ya kule nindagana ngapadi chibanja nyezo kuchitegera umwara gama chichibanja chichiba kucha mzee chibanja kucha mwara ya chigula kani nene unyo kutegera kwa mzee nene ya kajaina hati katukwa nao mwenyini njini uwe mwenyini njini uwe kubengalike uwe mwenyini njini ogamba oyagale chibanja ato gamba chibanja tocha agala oyagala mkazi uu ato gamba mkazi to magala oyagala lubuto kubyo no oyagala chi zendeja aga mkazi zendeja aga mkazi wa mlulubuto neo neswa kwa mkazi tasokula kwa mkazi sura ilana agelo kule kwa mkazi neswa kwa mkazi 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 bintu bingi beyambisanga mwa nguwa atenga ayenda nyo ateo kwenda chichi Ibanga dini. Mbuziza, omaza na ibanga chi. Ibanga li miyazi ena. Kati mbuza? Esebo. E miyazi ena jibanga dini? Hii ibanga toneli. Tuwala ba mzeyo mbata tegira mbuzi ibanga. Mzeyo katekira. Kama ina banga ya mbuzi ena mbuzi. Jale wakubuza. Mbola kwa mkazi omaza na ibanga ena. Esebo. Chonga wa mbuzika na mboti. No mfunjisi za olu kuto. Hane, ibanga li ato olu kuto. Olu kuto wa banga chi. Duna luto, kemuna wana kuweza banga ya mnezo ito. Mkumaile kani mkakasa mkategira wako. Kasa mbali kena kasoka katululile, mbele kitu wafamu, ukujaka agari mzemo. Ogamba ndi mbea, mineena awe la wali mbea. Ebanga mzee, ebanga ni namala na awe. Toina vionye. Okutategira hako, otuko kwa agari mzee yonu. Nga afuwa lukisa. Chajia uwe, mdaya zunuzo mkarawe. Wale wala na okutategira hako mafominge. Ola kwa agari mzee yonu. Choto kiliza tugana, tebanja na kuna chini, tebanja chini. Tebanja na kuwa na kuchimanya chini. Nani muzanya na kuchimanya chini. Nani muzanya na kuchimanya na chiamani. Walio muzanya na kuchimanya na chiamani. Kakati ndozo huli na muzei. Kwe kubanga andaba yali atu isi bako. Yali atu isi bako nani? No. Ye yenga ayaga ya kuhisi bako na mkazi. Zeno. Mkazi wa wabu na hali ya kuhisi. Kwa wapa wabi na muzei yote kiyama. Tosuma akumura mba. Jinesi bako na hali ya kuhisi bako na hali Ano wa kwa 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 k
Nosa nyawo fumbo kwa bana bato. Bwo mumyaka jyo toswala.
Bwafuna nolola bango liruto gochogamba okulwachi bo olibwe yali agenda obugamba no liruto lwa mwezi gumu. Yes. Chogamba wayenderanga mu makagoli. Era nayenderanga mu kubanga bya ina bingi. Wala yakakati kano kutakegera. Ndozola bo busibu. Okutakegera. Yali ala muntu amukuru ali mugundi mutala za abana abatoka chona atamatama ne bigambo noli atama kati nao muntu amukuru oli wakati chokeche umi satoni na reasoning jowe. Agenda wachi sigwa. Reasoning chao jowa. Ali mukaya na abana. Biya,
Kakali mzee, mbapaka no inamu uche chito. Ani hapo li babi nevindu sivu. Nevindu wa mbali sombe. Nyawe vitu vya vitu vya vitu vya vitu vya Aha. Na yenge vyo vyo, olivyo olubuto luangu. Mbuza, wali ya niya sabo olio buyami. Gali magezi gengi ya manye pulani zi. Mbuzeli mbazeli baba chingu mjawa. Manye gengi ya viza nyamu na yenga ze nalisi chima. Mbazeli baba chingu wa mkazi wangu ya mbuzeli. Mbuze, wa mbala banga chingu wa mkazi olio buyami cha kubuziza. Alwe. Olio buwe. Okubaliwe ya genda atende nchandi chida hawa. Katikuwa mbanga, kufuwa mbanya yu nulu ya genda. Iye mbanga zi, mbanga. Etekeza wa yenda ka kumkazi olio mbono wali. Yelewa chidi ngeida. Mzee ukeida kufa. Kati ulida, wuli ya nitumi harimu. Nata kwa mzee. Wali ya ucha. Ocha ni mwenye. Ejisugula abakazi babantu. Mwenye kato jwa jina kwa nomwala. Nocha sigula abakazi babantu. Nomwala kwa sikudua mzala. Ena mzala, mzala. Mzala. Wali ne tubagamba ntino munonyo okudda gwe noderi ne musitule bintu byo musajja ne mubalita because twali tuba pali tukugobyo omukazi ono aha era we kiri ekyo kyo nagena takati kwa muzayi kati muzayi lwacho obedda we wana ntino wafuna center bakuwa center nokola mwe bintu ngato chimanyi ne bintu ne bintu sibi byo ne bintu ngabyange bakola lukujukuju kati kwa kati kati twa bagobe wa abantu muzayi ne mukola lukujukuju ne mugendo woli ne mubaya ntino musajja Kasatu wa waga mantuna wa makagoba Mzee ya chama si mwungu yae Mwungu yae Mugenda kufa Mzee yele kendo kufa Famila yon jinesi Neye chinunji famila yon jinamu Kupana yichibanya choba doga vya chamu walau Kati wugunu wofu Yichibanya sina hachi mungiako Bachiri Bachiri wachikwale Bachiri wachikwale Ngwa kulo mvenge mali. Ogabane gali bibyo. Oli okwasi kuli omukazi na nemi byo ina mu nyumba. Sibi byo. Buli kimu kyo ina mu nyumba kyange. Ne kibanya kyogaba si kito. Oli awakula mvenge mali. Ndaka kyo kyo ina. Kubanga kyengo baddo tegeera. Otukano kwa ntwala. Kati oni ekimwasi byo omukado. Ana bade kyo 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 kyo
kakala kuna kwa kakati kakala msako kuna kanga chiyo chansi kuna kakira teka ina magezi leo ituje ina mnumba vyao mchulia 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 Mbona mwenye kambo nya mwenye za Uganda. Mbona mulia weka. Mbona wala jebo nya mwenye nako. Nsura nyimiride, nsiba nyimiride. Mwenye wa mwenye kwa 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 Muzeli njagala mbulie, kubitwa ni mnyumbo ni nako chesito. Yemi, ewa, sinso ngo baby ntu vya, baby ntu vya, baby ntu vya, baby ntu vya, sinso ngo baby ntu vya, njagala mbele mama kezi. Ha, ee, nilama kezi. Kwa hukia njagala mzeli msungwa. Hala nikoli, sama na sente. Dawa wa mkazi huu. Adina wa mkazi huu kwa mbuna. Okumbi wa kwa mkazi ya mzala. Kwa ya mzala, kasila ya lina, hake ya teranze msobola na ya msobola. Kacho kwa mkazi Mwende wa musanga ludawa. Na musanga mwende. Ewawo wakumanyi. Ewawo mwanyi bulu unyi. Anya kumanyi ewawo. Ii atese nga baalite ba mayina. Anya kumanyi ewawo. Njagawo kumiza mzee. Njagawo kune kukunya mwanyi ewawo. Wanyo kama njagawo. Ewawo mwanyi ewawo. Kasati ya mwanyi ewawo. Mwanyi ewawo. Noko le ndagawo. Kuchibanyi kishari shiche cha mwalawo. Ndagawo watuko le wachiyamari. Mwanyi watuko le Mwanyo wako bigacha. Mwanyo mchara wana. Chita gazari chabaku mwanyi, oliku mwanyo wana. Mwanyo sawa wako mwanyi na ingine mwanyo. Kajwa na mwanyo kwa chalina mwanyo. Amazate mwanyo jebali. Basate mwanyo jebali. Jebali. Wenyeko basate mwanyo jebali mwanyo. Jebali. Baku mwanyi chino uluwa mzei. Kebashi mwanyo. Mchilabye. Mchilabye. Mwanda kebashi mwanyo uwe salidao, uwe salidao ngani. Uwesaliyao ngani masoro kusasuga. Zama nye bera ya. Kati wala kutema kemari chati. Wazo wala kusasuga nitu ya mbenda kusasura. Kati na wazo ndivote machima nitu na waduko olio liu. Aha. Nelabo wanga manonya mchara wo. Kati. Umuberene mchara wo fedu wangu kuwa. Mwa musasura nukumanyi. Era musei teli ya mmanyi wa huwa mchara. Kati na wazo wala kule mbari ya mmanyi. Kati na wazo wala kule mbari ya mmanyi. Jalwa na nini anga makubwa kama mtu alipo huyamba. Era wechali. Nse natuka. Wakati mwachi mwanga watuka nga wakalo achite bakumanyi. Bora nga watuka nga wakalo achite bakumanyi. Nti bamanyi kubanga lo mmanyi na wolo. Mmanyi na wani. Ye yantu aranga. Mmanyi na wani. Ye yantu aranga. Ya zalo wano bali. Ya zalo wano. Ya zalo wano. Ya zalo wano. Nenga wakani natuka. E chukwa kanya nga wakani. Mbele ina wakani. E chukwa. Njagala wele mwamba kesi mwopeke ila Kumiyaka juu wali batu tegeira nyungu pafuminga nyungu Kumiduwa ni mnyumba mnu kulikuwa chichicho Nzetu waleko na angi biyangu Njagala wele kitu chinochanga chinochanga Kakati mzai za chen mbuza Kati mbuza mganda wangi Mesebu Evi ntu omucharo nubi ya tuwala Nelu achia batu abakazi vei Hina kuzobe kumbuli denyo mzo goku bebe tu ya wasanja wa Ntebe na vichi Njagala kuluwacho buonobo umusanji onoba na vitu yona Tewaina sende zomba chidi yao. Tasobala kukiliza. Tasobala kukiliza. Tasobala kukiliza. Mwarango mwana
Ne muzi, wacho yoke na vitu vya chisiri. Wacho ya kala jogele gabo. Mama una wana. Atoa kubanda kuzala.
Ate oluusi era tandikira nga ssente we yabeeranga nawo nga tandikira ssente za kameeza. Nze bingi era bye naviirako ganti mwesonyiwe. Ky'ogamba wasiba nga njala. Kasambuze, bwe wali ovaawo ng'ogenda mu nnoba, ogenda kunoba, wamugambako n'olw'ensonga zino na zino na zino waawukane? Saamugamba. Nze nasalawo musajja. Yasemba, n'otamugamba. Bwe wali omaze okuva ewuwe. Nga gwa osaze onti nono ye nga tomugambye wasigala omusaba obuyambi. Namusaba nga naye era teyampanga. Okakasa? Kakati omuntu gwe wamanya nti no ne bwaba ali ewaka takuwa. Lwaki wafuna nga amanya agamusaba ate sitini ng'omanyi tajja kuwa. Aha. Nandi tomanya nti naye era teyampanga. N'osobola okunkubira simu ku mawanga gendi. Mbeleza sente zaki mbeleza sente zaki ngolinde kamuze mpangisa muzano no muzipangisa mu nyumba zano we namwera ngo buyambi namusanga anga akabanga tayi abobuya te yampanga njebe kumuyamba ne mujja waka ne mulete eno ne mupanga kisingo kunuma muzera ngala mukata mubakati zabuza mwe banyao kati ensonga zaba no muzingira muwa Zobache zilalumi omutwe. Zitulumu ya mchero ansongo liya ya gara tutema. Atulumba lumba nebi jambi ya mtuva mchivanja bichivichi. Katinefe tula tumuoto kugira nduru. Tata beso tinge nesonga zabwe wala nchila wala. Zesimanyi olia ya gara tuocha. Nafe kutuwa mbunga. Mama guwa mwe wabuja wabu kuruma. Ere mnumi la dragene ne bawe. Nyawe suko gende ne bawe. Omchara gende ne bawe. Gwe ya soke na kukubanga tata bine vitu. Sini wana ansari la onzari. Kani sano. Bine vitu sibi vyo vyo oli. Wadamba kule toko isi. Kubaya msasura ne wawe. Gwe tomu ilo. Rado uvidwe bringa nga wawe. Oli wana ukaya na kukaya ni. Nga yale si wana abama teka. Abando. Obagambachi. Obagambachi wangi. Nzenai na mugi Uganda. Sigera kwa muzeo na simaje kufuna. Kati kwa chichi chuya. Ono manyi na wao. Because mocha watu wazawa na wao. Ya sembe kwa. Choya kala chini kwa. Oyagala mukazi, oyagala taka, oyagala sente bakusasule, oyagala lubuto biki byo oyagala. Nze nyine ndagala muzeo ki yakolira. Nga mbechi banja. Wabaye yakaba ekibanja ku bintu ebitali bibi ya manzi tebikwala ku nengaza ekibanja kyoluto lwange. Wabaye yakola endagaano mutamanya awo mutategeera musajja omukulu nga agabayo n'ebintu ebitali bibi zitebikwala. Kikyo ky'oyagala byonna byetaaga. Ebiki neetaaga ekibanja neetaaga oluto ne mukyala. Kati kamuze ekibanja oyagala kyaki? Ekibanja ontiveeto. Ekyokutwa baba akwadde mukazi wo. Musere zange muzeyi zemaze nga asindika nga azoonuuna. Zezige notwaze ekibanja. Kati ekibanja okizudde si kya muzeyi era wakizula si kya muzeyi ogenda kujjawo ekibanja tomi notwala. Nze nja kukitwala wakiri obulamu bwange. Mungeri ki? Mungeri
ichi awama mateka wakenda pindi obulamu wa wabuke nda kugenda aa nda kibanja hebyo nda kibanja hebyo nda kibanja mwuzetu wakone nda kwa sikana nda kibanja hebyo mta sanya tata hebyo kibanja katiza chembuza sewe kachembuza nyembuza na msajia ani mzei ani kwe sewe sewe tola bandaye mtu vyogena vya kisiru kenina na magezi atibu wachi mbuza mbutola ba mulie vitu vyogena nga vya kisiru nyo Nzera kuma mzee yako lenda gani? Karibuza. Wali omukazi w'omutunda. Alina mugaba kamu jeyuna ni mutunda. Mbuza omutunda. Yamusaka kaka pande ti mutunda. Bobaka te yamusaka ndo yamusaka kaka pande wo oli mukamuteka ko. Because oli mukugamba. Mzee yi ekibanja akimpi. Ekibanja mzee chakuwa bakwesa sura chi. Mzee ekibanja cha hapa. Esereza zemaze nga sindika. Ngazi ko za zesele za Mbuza. Ya wasindikira ku mzee. Nasiri kia mkazi mkazi nazimu. Mwakaka suzo tenu mkazi ya suwa mzee. Njakara zindagi. Kabuza, esetu wazua waga mkazi zitereka, owa ziko zisa. Namu wangezo kukoseza, nezo kutereka. Katembuza. Mala mani mgele na mkazi wa tine. Wazua waga mkazi huu. Mwaki to zimuwa waga mkazi huu. Hanibu zimuwa waga mkazi huu. Akula gati. Anaga mzee. Leta taina ukibanja kibanja. Mbuza. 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 Zakumbe zaone inanga tewali zamba kati mbuza bwabanga waliwa yaukana na yeye yakusindikiranga sente ngo wali wa musalanga za akiza kube zao muji naje ngirije yali yande kangawo ngaino kumpezo kulya nera ngatasindikira kati bwabanga wasala okena na muzi mbuza yakulekawo ngo mazogende wamwe because bana ngeze pune bitu kya mudi akisiru sinitegira bwa musamu ono bwe yagende wabwe wa ogambye no yagende wabo yeso uyakusana agende wabo bwenye wakati ono yakuleka ngo ogenze ngoli wamwa eh seruganda omuchala yasaba na ngaba kangira mbera ke wafi enyumba sigera kisobole yobom ne mugamba yes okiro belayo bikomawo okumewe waka nyezo okudde waka ebitu byakamo na nyumba babi tika esera ze nyumba de muweleza nna tayina kya kola kakati za chebuza mu byonna byonna Bwabanga wakoma ono osange bintu nga bali tisi. Eseruganda. Watu waki wakiriza okola ne muzeyi endagaano, wakiriza okola endagaano. Kitegeza wali okiriza n'omukazi agende. No. Nzire wabo w'omukyala. Mabuzi w'omukyala. Abo wabo w'omukyala banga bafa omukyala bamu kuwa. Gendo oli mwirimo gendo kubanja omukyala wona wona jalo kumunonya. Ndani ko kunonyereza. Nga muzee ya mpangisi za kazi kwa usiende ya nimadye mweza akuza chembuza nandi madye wafe kumara banga chisebo boge la binji kuchalonti tisimanyanga bango banange kwe kusala huni ngaka ngeri babu kwa babate sikuweleza buyambi wabu wato mpereza adewa mbakote nila konti sikuweleza buyambi chenja karo mpuri adese yunga habani waliobo mwa yali wanda akuta na agenda atata sinenso nga chozi ingi mutate kira po muzee yu kwa wana ingiyo sila wana wakwata gandana Ndege rayo. Ndege baji. Ona sonyo. Mm. Na yena abana abatoba kusira. Wala mwana kibanzi. No mwana kwaza. Akula bashu. Olikiriza kuzoli. Ona zabamu sindi kilache se mukozesewa kakati oli musajja. Sikati zo mbuza. Ngana kwatosola tula wansi no kiraba ntuno babadde bakufera bakwakola losi. Because ze mubyonna chenjaga lo soko kugamba. Musobola okulwanira omukazi wamwe. Na yeye yakibanja kimugese. Nze nifashi sigate cha yakibanja. Erachibanja akiveko. Erachibanja akiveko. Erachirungi nyoti no muzayi akiriza ndine kibanja akolechi. Akiveko. Akiveko. Nze ebyechi nda kuleka omukazi wali. Eranze yuwa mba. Siri nze siri walo kusoka za omukazi banga mjalo wanya. Nze ndi walo kusoka za kibanja cha ende kati. Choyo. Ekibanja choyo. Cho kibanja tuno muzayi yaja kuwadechi. Mpeo. Mpeo. Muzayi. Impao bazi. Wewe muzei ne mukazi umwe sorting. Bwo wango sanza mune bintu byo. Nga kitufu ebintu byo no oyine byo manyi ti. Ai no bukaka. Oyino ogenda biti ko college. Gwino nyi mulo nyi motoka ojo tike ebintu byo college. Ebisigadde gwo ne muzei ne mukazi wa mu college. Mwe sorting. Ne sitesagala manya ti ne kibanja kye bali bakulaga. Necho ku. Ejo tajja ki. Oli musajja kikachi. Ali mumpe ngo. Oli musajja kikachi. Atulabo tumanyi tugenze wa chairman tukoze ndagano mzee ampe mwechiba omukazi ba ampe mwechiba njoli msaje chikacha nyono mwechiba twamukola kwetu echo mzee yalo chikola
Olweso nga kusenda za zaajari nina Nungcha Mbuza Endagano, endagano na jina kwa kopi Jina kwa kopi Njira Eriwa Njira wami Katiza cha mbuza Endagano ya liye gambeja Ntinku wado mkazo mpechi vanya Muzayi endagano ya liye Mjamuwa kwa liye gambeja Muzayi wapu le endagano na ye Nga gamba Kubanga liye nyono nide sendezo Nukusigula mchalao Wade mwe echibanda cha Endagano wabaya halimu kusigula Chitakeza waliyo mwa mkazi Osibu, asibu, Nyeri mwa mkazi Zino, abadenga mkula Asasunda mchina chivanja Kakati Mbanga kawanyisiganya Chichiche mwendagari yaliye tegeza chiche mbunza Omchalo hoyo Na mweleza kwa sede zangi Zari mingi mweleza Mubuzi ya chivuzo Mugambe sede zinu waziteka wa Yee njini yambu liyo kiyazuwa mzei Kadinduwa ni mzei mkwada Wakila kuku polisi na wakila kutuwa wachia maa. Muzea ya ngama, kusetezo kila kuwa mwechi bandi yichu. Shulia. Tuko nenda kwa wani muzea yu kwa hiru siku. Atika kati kwa nako tumanye ni njini tola rantino bintu minu mpala opala panolimu yae. Okufa kumtandi kuwa. Luacho wenda tona yongila kuku sende milioni ya mbili zo wa muzea. Milioni mbili saatu wa muzea yopena. Na siku wa sumuja. Mbuza. Okufa kumtandi kuwa wenda luacho tona chongila kuku. Bikozo kufa kumtandikwa watu gambye wakole ndagani erezo nga lwacho yagala ekibanja lwasonga muzeyi yakubakani omukaziwo nokole nodda munoyogera statement eyo kubiri notugamba ensonga lwacho yagala ekibanja lwasonga muzeyi yakwana mukaziwo na musigula era ne sente zo bandengo bulyezo obuyambi nyingi eyo kusatu gambye milioni ebiri kugwe mwenyini nyini gwe bwatu ali mufere lwacho chusa sula statement siwa ko mufere mchawe mubuze basamu wako milioni ebiri baiza no baba kwatagana ne tata batu yita mwaka nana mchawe mubuze basamu wako milioni ebiri moyo sana sana kwa na nyodo mwanzi ali mchawe baba ali tena baba rachana sana ke past de la kezo ziruwa tatwa sitegera kwa mchawe mchawe ya kwa milioni ebiri wanji Umchala ya kuwake milioni mbili. Haa, sikilaba angana keke, laba ndesi kimani. Ati kati, ulajua na gamba mbwa ya kiliza. Ya mani, mzele ndagana kuwa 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 Bwechiba, bwechiba yaliwa kuwa mwechiba aja. Waliwa leweka chiba aja milioni ya zitu wazi kuwa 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 Echibanje bali ba bali Muzayi jokole langa kumunda kano chekibuzo shembuza Atizo chemu ni misa Nekano jokole wa jokole yaachi Namunimu ne milioni ya bini Mutele Ani ya kugamba Katiza kuza Luacho wende chotona choki na kukufa mutandwa Ani yesoka luache mitu mela gade ino kufanyo Yesoka chukuluwa siteke Utekera basi Katiza kuza Mwe kubuza Sento zivanja muzayi Mwe zivanja kuwazua Muzayi ya zikize Mbuzi za Muni ya ziwa anja kumanyo Ya ziwa anja kwenda ziwa Kwenda ziwa na atekeza ya ziwa Mzee kwenda muku wata Na ngaba kena kumpa Ani ya kushawa milioni yebi Kwenda katibuza Olisi milioni yebi ni okuzimu wa nizumu wangachi Averena zonga tukwenda ziwa mwaka Agamba nchi aliyo Nyeo Kwenda zongo ni yako milioni yebi Agate titufu chenda miya kutengira Yenda sane zayama zari zadanga Zari zadanga zadi Gwanozu kola mwa Henda yebi Misera vyedda. Zaidi zuwe ya milioni mbili. Zaidi zuwe ya milioni mbili. Zino mwandike. Zali zaachi. Kidufu ya lia zimba denti za gula taka. Deni lezira gawa. Nezuko Samuel yangu. Nezuko Samuel hivyo. Ya jazuko wade. Kakati za chembuza. Ngo sewo. Ngo wanga waliozu wade mkazu wogu nitaka. Nezuko Samuel hivyo. Ngo chitia chitia toko kwa galo kuzija kumuzei. Mbuze sete wazijeka. Wanangaba ya ziwa muzei. Mkwata muzei mkuma kupolisi. Mbuza.
Sebo, oyinza okubanga kosi jozo ogobera ko ntufu. Naye oyagala okwongera mu ofune kijja kufuula omusango gwo okubera nga gwa bufere. Mbulira bulungi nnyo. Sebo. Omuntu bwe baba kubbya ebintu mu nyumba, nti bamubyemu sepiki ne sowani. Nagenda ku polisi na ripoti nga banzibye laptop ne kamera, simanyi na bichina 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 bichina. Nayongera mu. Ne bakandika omubuuza risiti zebe bye babbye nga tazirina. Kifuula omusango gwe okubeera ogw'obulimba ate nga kituufu baamubbye kati mpuliriza nze buli obudde bwe mwogera wano buli omu bampulira ekigambo kye yensonga lwaki nsiriikira mwena mwena ne mbatunuulye otugambye badde waakakomawo bw'okomawo n'obuuza mukazi wo nga taliyo n'onoonyeza nga lwa muzeeyi mukazi wo wamukwata ddi ne muzeeyi wamukwata ddi n'obatwala ku poliisi ddi ensonga ezo tutandika okuzikola mu bbanga lye nakomerawo nze mpezezza wiiki nga nkomyewo wiiki obakutte okakasa butereevu olinako reference eraga nno wabakwata bano njiina nayo kati njagala kubuuza bw'omala okwata omuntu poliisi esobola okugamba nti nno ate mudde ku LOC muteese yes era bwe natuka ku kati mbuuza omanyi nzize nga ndi ku side yo nga nnumirirwa okuba nga bakubbako omukazi saagala obeere mufere kozi nze kizibu nnyo okunfera njagala kubuuza gwe ssebo mujja okukwata bano wabakwata mukujja banoonya wanoonya musango wali obanoonyeza ki onoonya wali onoonya musango ki baali bakoze ki nali nnoonya mukyala wange ampa ebintu byange byeyajja mu nyumba ampa esente zange ate nga alina n'olubuto lwake mu byonna byonna kiki kye wali onoonya bikoze ebyo bisatu tosobola kubinoonya byonna tosobola kubanga ogamba noonya omukyala noonya sente zange noonya n'olubuto lwange ku byonna ebisatu ebyo tosobola kubinoonya omulundi ogwo kyengezaako okugamba mu byonna oba onoonya ki oba onoonya mukyala wo butereevu kati tosobola kugamba wajja onoonya olubuto ng'onoonya omukyala ng'onoonya ne sente ku bisatu byonna by'oyogedde oba onoonya ekintu eki oba onoonya mukyala osooka because wamusanga mu nyumba gye wali omulala wamusangayo waabwe kakati bwekitegeeza wali onoonya mukyala si bwe kiri akubuulira ebintu ebiri mu nyumba gyebiri okyegeeta bwe kiri kati okiraba nti n'oli mufere sinnalabo mufere kuba muzeeyi alina endagaano gye yankolera nga tumaze okutuuka ku muzikiriziganya ng'akwatiddwa mu musango nakuba omusango gw'okusigulira mukyala wange n'okubba ebintu byange kuba nze mbadde mpafuminga ebyokubba ebintu nga nkitwala ku muzeeyi kuba naye mukutte gwe mbikutte nabyo ekitegeeza byebintu ebibiri byowaloopera muzeeyi ekyessente kyonka tokyogedde kati ekyessente era nakyo kijjawo olw'ensonga nazo nzimu bangi omukyala bwe namubuuza sente waziteekawo okimanyi kino musooka wayogedde n'ogamba wasooka n'okwata mukazi wo lwessente okimanyi ekyo wakyogeddeko era naye nambulya ti yaziwa muzeeyi kati okimanyi kino sitatimenti eno gyosembe y'okwogera ate otulaze ntino wakwata muzeeyi tewakwata okubba ebintu tewakwata mukyala ani era omukyala yandaga nti muzeeyi yatwala ebintu si bwe kyali njabo kati kambuze ku bombi wakwata ani nasinga kukwata muzeeyi yo wasinga nasinga kukwata kikyotegeeza nasinga kukwata muzeeyi gwe mutwe omukulu mbuuzizza kikyotegeeza nasinga kukwata kuba omukyala yagamba muzeeyi yatwala sente mbuuzizza kikyotegeeza nti no nasinga kukwata omukyala yagamba
Sebo tunaziramu. Chicho otegeza. Bogamba nze nasinga kuata. Bogamba tuno nasinga kuboli. Chiba chitegeza kubosinzo kuba. Kakati bogamba no nasinga kuata. Chicho otegeza kuba. Bogamba zeye ya sigura mchala wangi. Tunaziramu. Bogamba tuno nasinga kuata. Chicho otegeza. Mwekwalu mtuomu kuru. Mwekwalu mtuomu kuru kubaja sikula mchalo. O mchalo yu wa mkwa atako bata wa mkwa atako. Na mkwa atako? Ila inandake wali ya mtu kwa mkwa. Mkwa atako wa musa andawa. Na musa angela wa mzeyo. Uwa. Waloo yi. Mwachibu wa kwato. Wa mchalo? Kumbaji ya jayi wa munga wa jayi. Mwa wakendo mkwa atako waliyo mwavira musa angochi. Ukoku jayi mtu kwa angi. Nisindiza. By that time, walio teke dema anobie. Ziti ya nga bako. Uzize mwleki nga mwleki izi. Uziza. By that time, walio teke dema anobie. Neta siro. Katu wakwato kyo mtu gotana tege ilana anobie. Ate mnyumba binyamuleka singare samu sanga. Chogaba kubosawa mtu katari mnyumba. Ogenda kukwaza kupolisi na ukwata. Iji. Wacho watu mbuli ya tingira kufawa wani. Mwesebo. Gwonara chisoboka. Okutuka nota sanga mtu mnyumba. Nogenda nomu kwata mkwasi. Natemogende. Natakubulide. Waina kukira chiseruganda masanza hapa kudeviki ya nungu. Mbuziza. Gwolara chisoboka. Chisoboka kubanga. Nosa. Gwesebo. Gwesebo. Furuma. Seruganda sisoboka. Oli mufere furuma. Seruganda sikenda kufuruma. Mfugage oli mfano mutangewa. Sikenda kufuruma. Basebo. Banyabu. Mfano mutangewa sikenda kufuruma. Seruganda sikenda kufuruma. Otegira. Kubitu mibi. Enda nga chitufu ya jia ugoba mkazi we. Nga chitufu mkazi ya nova, wabasi ya chunga, bali musanyo musanyo nova muzei. Mbango ne tata, batuwa, ya chivanja. Muzei. Aanze si za kule. Ono mumanyi. Oyo si mumanyi. Toi na cho mumanyi ko. Si na cho mumanyi. Nyabo ono mumanyi. Nyamara wakoro. Mumanyi sewa. O mumanyi ya ribao. Ye. Waluo muzanyo kwa muzanyi ya mpande mbe muzei ne baneta. No. Neta de wali. Bwabanga si checho. Gwe nyabo ozanya no na kazanyi. Muzayi wote gendeleza, oja cheka ngangu onu, aline mukazi uo, nga bombi bapange chitu mabiri bakumbi. Nandike mpanga. Mwekanula amaso, aza amaso kukanula, gwane gini za boku, nze kukambie, oja kuraba ngo mukazi uyo kujia wano, wali mpanga. Kakani muzayi wote tegira uo. Muzayi, nze mkuburi de chitu chimu, ane onu, ne mukazi uo, bako legana, kwa wade mpanga bakumbi. I'm going to go to the house. Icho kujja ko nga zeyo radio ko tayi kitegera nti banyi sebo si zati kumanya bo banga mubadene dilu mube muzeyi ekibanja muli mukuba kichanga oli wadembo kudamu ne webba bina ebintu bye walese mu nyumba muno mupange mube muzeyi muli badembo okwebba ne mudamu ne mubyebba ne mubyenzayo wamu naye bwe kipa eki muzeyi bagenda kubba bakukazi tebanja kuzi oli mukukanula maso olowozo oli mulavu Neba agenda kubba, bakukaze, oyo mkaze agenda kubba nebawe. Batu wale mulichimu chona, chokoze mwela mubu. Nyamu, banu babi. Babi ya la. Tato wa mwadu egendeleza. Bagenda kubba nepale. Mbala wabulami. Echuwa, okunja wabulami. Okunja wabulami. Mwesea mwema balu utabiyo. Mwobako wadu okosa. Mwobako wadu okosa samukazi uo. Echuwa balu utakiro. Mwobako wadu okosa samukazi uo kubba. Mzee ya sukula mkazi wa Olimba Mzee ya sukula mkazi wa Olimba Oino kupanga mlaki Echo mamona hama kiyo Oina oina chila kati yona mkazi wa Olimba Muziza Oina chila kati mkazi wa Olimba Magina mwajula Chichechi, bona mbuziza Oina chila kati Mzee wengama nonine chila kati mkazi wa Olimba Bane risiti ya yu Oina chila kati mtino mkazi wa Nga mwajula Tumanyira kutino wa mani. Ewa wa mani. Mbuziza. Sawa zinoze kaka sandia. Ntino wa mani. Niza nukula. Epetanga na mbuziza na mani. Eriwa. Epetanga. Epetanga. Ake eriwa. Epetanga. Eriwa. Eriwa. Njina. Omutu. Omani. Mutu wa mani. Atambula na yungu mwale. Njina.
Which is my head, Petaliza. Only done the Ganetaman. I can move a fellow, maybe. What that time? I can't go with it. Mumba, No, buli kintu kyonna ekyo kijja kubeera kizibu ekyo kijja kuba kizibu bannange nkugamba ekintu kimu ogwo muze gw'olimu ne mukazi wo gugenda kussa nkugambye gugenda kussa Mbazi mzee ya na. Katika mbuze. Nga sinaka na kumaliza show.
mwatu ulebanga nga mubaze kabanja kono nga mubaze obusente obanga mubaze eki atenga twabalira wanze nali kumawanga ye muzeyi nga kicha kiranga tuno wali kumawanga eh ongambi wali mutukula ati yali wange nali kumawanga mutu mawanga okagaza uwo bogenze kumawanga mutukula sika sika baita mawanga mawanga kitegezo ufude musiyo ogenze kuwanze ndara ubaza mawoboyi mutukula oboyi kitegezo katika mbuze bwaliye mutukula ngoli ngoli owamala yo bangaki nabaye myezina kati nze myezina okakasa kakati ono mukazi mu myezina watoaga matoa kama gako mulama ana mweza ngabuyabi ne yanziza muzayo ono mazina ye bangaki ya myezina okakasa okakasa muzayo mazina ye myezina okakasa mzee lwe yajja ne bakugoba n'oddayo ewamwe muzeyi n'addamu n'akugyayo n'akula gyemyezeera bonna bayaye mbuziza lwe wafumbirwa ne bakugoba nga toli lubuto wetwajira wali lubuto mulundi ogwasooka ng'olemedde mu nju ya muzeyi ng'omulidde esente zakwakya wali lubuto lwalimu nga luto oli mufe muyaye bonna chokola tunula bamubatu tuzakangubulire oli mufe na tutta batwale ebintu atu oli mufe muzeyi okimanyi ono yatuke uwo kujye uwo ngabera wa musajja era bali bakimanyi ekyo nalisi kimanyi sebo kati kanula amaso nalisi ege emyaka gwope bana bagenda kubba ono bali bali wayise ono yakabera nayo emyaka enajoka alwa oyo emyezi enajoka Awo simanyi je kibanga. Muziza kutomanyi banga lyo mazina ye. Tomanyi banga lyo mwagalira ko. Njanti ya miezi ena mu miezi ena nze mnaye mwana mufunira wa. Okakata ko mazina ye miezi ena. Nsebo. Mambo lyo lyo lwage na nanzi nanga we najira. Bo wanyo tambo lya geze. Yero na ati era muziza kwa manyo tambo lya geze. Onera iyambulira. Kati no gwe bo byo nabe natira baba akuyingiza nga mu bibubu bibu byagwe nga bakupa. Kati muza ono ono yakugamba tambo lya geze. Andi twali mukwano nga tunyumyanga kati no laba oli mukanula maso bakubo lali tunyumyanga program zula mazimano kuchana ya fezula mazime express wetu mutanyamu ekibanja cho chidi safe bano babeli yawe baba bagale bintu byo bufere bakole byo bufere ndabe program zula mazimano kuchana ya fezula mazime express wetu mbadeni na umakakandi kapo bwezi timuzegendeleze basajja na dala kapo bwezi tizitagetinga abagagga Nezijja gyoli omukazi najja gyoli oluvannyuma bamanyi n'okuteega omuntu n'ateega mukazi we n'ojja n'omukwana n'ogenda naye mu loogi n'owulira nga bakukonkona oli n'akukwata mbukukute ne mukazi wange mu loogi naye nga n'omukazi yabadde akimanyi nga bapanze kubba gwe kati kikano muzeyi yali ananyiganyiga maaso akanula maaso nga bwaganyiganyiga tamanyi no bamupanga kumubba naye ekyembibbo kibagira kibagenda kubbakola asoga ekibanja si kikyo Uma kakande kusibu demba dene mtasokola deru. Bye bye until next time.